Hapana. Kama Katonda kiki kino. Lockdown ng'ennyezi lockdown y'enfuukidde ekirala. Kama taata kyusa embeera naye nedda kitabuse. Nakola bizibu byesumba kati nenjala nayo yina ennumye sina yadde ekikumi ewaka sinaawe sina nti kino oba kino mbeera enfuukidde embeera ebintu byonna bitunze mu nnyumba biweddemu. Ndakola ntya kwegamba sina kyensigazaawo ng'omuntu. Oyo maama Nakyeyune yagenda kuva wano n'agenda mbwe embeera gajja gisobola mususu muulisa ebintu ebitategeerekeka naye nga nange saayagala mbeera ye yantabukako. Nange ninga sinayandima ekikumi kyange nnuma ne DVD gyensigaza muntu nayo gitunde sigenda gikwatako mufa yange ne DVD ng'abyagala sigenda gikwatako ge mazima nedda. Ne sina kyakula kanjigyeyo oli ampeemu zampa naye saali gitunze naye kangitunde sina kyakkola. Nawe nsonyiwa saali kikoze naye nebeddewo obulala banampamu akasente kenjagala. Sonyiwa sina kyakukola ngende kukubo tuddemu akawunga n'ebijanjaalo kitiraawo naye kyalinamu nsiifu. Sente za gavumenti zeziruddeyo tezizemu ebyagundi mbate obwessimu entono mapensa tofuna ate olina okuba ne Uganda certificate ate biki tukugamba nti bisobedde bisobeze sina kyakukola kangende gakumpa emize wakumpa nange wakiri ali awo olunaku